Twagala okwebaza abakulembeze b'ennono mu ggwanga lino Uganda, abakulembera kingdoms zaffe. Banange, mwebale nnyo omutima omulungi gwe mulaze. Mwebale okukolagananga ne gavumenti obulungi. Bane, gavumenti ne mutagiwa stress, ne mutagirumya mutwe. Bambi, mukolaganye naye obulungi. Bane, tubeebaza nga ffe bannansi be mukulembera mu nnono, kubanga twavudde ne tulaba nga gavumenti ebawa ebirabo ng'emmotoka, ne tugamba, "Bannange," ne tulowooza muyinza obbigaana ne mutuswaza, naye mwebale nnyo okubikkiriza, kuba mulaba baba kuba bakulembeze bannono abalala abalumya gavumenti omutwe. Okitegeera? Bandibadde bagigamba kati kangambe ng'omukulembeze, kangambe ow'ennono ow'ebusoga, bandibadde bamuyita no n'ebirabo no n'emmotoka, nadda mu bintu ebitategerekeka, ng'agamba, "Aa, si binonna, mpozi nga gavumenti emaze at least okulinyisa ebbeeyi y'ebikajjo, abantu bange bali bubi." Nagamba, "Nedda, nedda, nedda, nze temumpa birabo, abantu bange bali bubi, musooke mulinyisa ebikajjo." Oh. Siina gye ndaga. Owemula. Naye mwebale nnyo, omukulembeze w'ebusoga, tukwebaza nojja n'otalumya gavumenti mutwe, noba ng'osobola okugiwuliriza. Bambi, enkolagana eyo nnungi. Njala okwebaza omukulu w'ennono wa Bunyolo. Webale nnyo, bannange, kuba kati olaba bakuba mukulembeze w'e Bunyolo nga mubi, nga yaliko ku ntebe y'ennono e Bunyolo, yandigambye, "Nedda, sirina gye ndaga. Ah, nze kyenjagala okumanya, njala tutule tulabe amafuta agali ewaffe tugenda gafunamu tutya ffe ng'abantu b'e Bunyolo." Oh. Gavumenti esooke tunyonyola ekyo. Owemula. Naye weebale nnyo okulaga omutima omulungi, notalumya gavumenti stress, nogirawo nono nemmotoka. Mazima. Notajja mu bintu ebyo ebintu nga gundi, kuba kati nze ndowooza omukama Kabalega bakubawo yandizemu ebyo mbwa, "A, nedda, temumpa birabo, simanyi temumpa motoka, nze njagala tutule tulabe abantu bagenda ganyulwa batya mu mafuta geno, eh? Abanyolo bagenda ganyulwa batya mu mafuta, ate simanyi ebintu bisse bitya, eh?" Era omukama Kabalega bakubawo yandiganye okunona ebirabo. Olaba kati enkolagana wakati w'ennono ne gavumenti bwefa. Mazima. Era kyemanyi ne gavumenti nsanyufu. Gavumenti nsanyufu olw'enkolagana ennungi abakulembeze b'ennono gye mwalaze. Eh? Abakulembeze b'ennono mwenna abasobodde okunona ebirabo, mwebale enkwatagana, kubanga baba kuba abakulembeze balala ab'ennono bandize mukalubiriza gavumenti nga bagigamba, "Nedda, at least ez'ebirabo, simanyi ez'emmotoka, oh, mukolemu amakubo abantu baffe bayite mu nguudo ennungi." Naye mwe mwalaze omutima omulungi, era ne munona emmotoka, ate kubanga ekirungi, amakubo ne bwe gaba mabi, ezo emmotoka zo teziwulira binnya. Mwebale bambi. Eh, amakubo ne bwe gaba mabi, emmotoka ezo z'amaanyi, ne weekuba mu kinnya tekiwulira. Mwebale enkolagana ennungi ne gavumenti, bannange. Era kino kyayongedde okuyamba nnyo Bannayuganda n'okuuma enkolagana, nekuuma enkolagana. Era kyemanyi gavumenti nsanyufu. Gavumenti era eno gavumenti bwekyebaawo terabangako bakulembeze bannono balungi nga bano okukolagana nabo. Ebya Buganda wano nange sinabitegeera bulungi. Abamu bagamba baabawa, ate abamu bagamba tebaabawa, naye bwe nabitegeera nja kudda. Naye nga bane bwe muba Buganda mwagaana, ate mwakola bubi, mwakola bubi, kubanga okukwatagana ne gavumenti kintu kirungi.